Tabe mutule, tuberenga tuwe yongirayo. Njagalo kwebaza Katonda, atuwada kasera kalunji. Era njagalo kwaniriza mwena. Abali wano, tuli kutakali ya fe, tuli mutents. So, abatulaba online, mwinzo kuwa mlaba changes. Na ye, we are making some renovations mu kanisa, so tuli mutents. Actually, tuli mukuteka byuma bya fe. Tuli mukuteka byuma bya fe, kati nga tete tusobola kubera nga tukolerawo. So leero twakoledde kutaka lya fe. Nange kantu alo mukisa guno okwebaza Katonda olw'abantu mwenna abawaayo era abakyawaayo olw'ebyuma ebyo okujja. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mbaniriza nnyo abatuuliza ku Inaman FM 107.5. Mwebale kuuliriza abatulaba ku Facebook page yafe, abatulaba ku YouTube, abali ku Zoom, mwena tubaniriza nnyo, mwebale kuja. Mukama yebazibwe. Haleluya. Tuchagenda maso n'olukungana lw'omuntu w'omunda era nga leero ennaku z'omwezi abiri mulumu, tuchagendera ddala paka ennaku z'omwezi nga asatu mulumu. Era ennaku z'omwezi nga asatu mulumu tugenda siibawo na luli tubadde tugamba n'ekiro ekirungi n'emisana amalungi nga tukonkluding omwaka. Ate era ennaku z'omwezi nga lumu tugenda kubeera ne service eziggulawo omwaka nga nnungi nnyo nga mpitirivu. Tujja kubeera ne service bbiri okuva ku ssaawa emu paka ssaawa nnya, ssaawa nnya paka ku ssaawa musanvu. Service ezo zeetegekere. Tugenda kubanga tusaba nga oba twebaza actually. Tujja kuba twebaza lwa Katonda okutusomosa omwaka guno. Mukama yebazibwe. Ennaku z'omwezi nga munaana omwezi ogwa January tugenda kubeera ne Sing Your Prayer for Uganda. Olunaku olwo tugenda kujja tutakaba ne maaso ga Mukama olw'ensi yaffe. So ennaku ezo tuzeetegekere bulungi nnyo. Era manyi nti Mukama ajja tukola bulungi. Talk show eno y'abakadde. Abaaliwo ng'obuweereza buno butandika. Nange nebaza Katonda olwa pastoral team okunneesigisa okubeera nga mbookya ebibuuzo. Naye nga oboolyawo wandibadde omulala ababuuza naye. Nange nebaza Katonda. Talk show eri eyaggwa tulina ebintu bye twayogerako ebyaliwo ng'omuntu w'omunda azaalibwa ne batunnyonnyola bye batunnyonnyolako era tugenda kuba nga tweyongerayo. Olunaku lw'olwaleero tugenda kukwata ku bintu bibiri oboolyawo bisatu. Tugenda kwogera ku engeri abasajja ba Katonda gye beezuulamu mu buweereza. Omuntu azuula atya obuweereza bwe? Tugenda kuba nga twogera ku ekyo. Bwe tunaakimala, tugenda kuba nga twogera ku famire oba marriage oba awaka amaka. Mwenna abatulaba n'abatuuliriza n'abali wano mumanyi bulungi nnyo ng'obuweereza bungi bulina ebitege oba bwalemalamuko oba bwafuna enkovu olw'abaweereza abakulu okubeera nga obufumbo bwabatabukako. Bwabatabukako abamu ne baddamu ne bawasa, abalala bakyanoonya, balala bayawukana. Naye tulina omukisa nti abantu bano be tulabirako bo bakyayimiridde baweereza. Tubalaba batuwa omukisa, bali mu limelight. Panelist wa formula atwegaseeko Musumba Joshua Zake UCC Bwayise, sebo tukusanyukidde. So tujja kuba twogera ku kigambo kya marriage, family n'ekyobuweereza. Mukama yebazibwe. Kati ngenda kubeera
mukadde musomba semakula tukwaniriza sebo jangu buterevu wano kupano eno ngenda tandika ne mukadde musoke atubulire omuntu azula atya obuweereza luli watugamba ngeri gye wabeeramu n'otula n'oyiga nnyo naawe n'ofuna enkawunta eyo n'otandika okuweereza n'otandika okutegeera ebintu by'omuntu w'omuda n'otandika obigabana omuntu azuula atya n'amanya nti kati nsobola okusabira omuntu n'awonyezebwa ndi wa deliverance oba ndi musumba oba ndi mwegayiriza omuntu azuula atya obuweereza bwo mukama waffe yeebazibwe nnyo abatulaba mukama waweebwa ekitiibwa nange mbalamusizza nnyo mu linnya lya mukama katonda wejje nguyita mukisa munene nnyo okuba ne bakama bange wano era nnina ebbugumu erimala nti ne bwe bigaana bye bambuuzza nsobola obbikasuka okikasuka wonna we mbanjagadde omuntu azuula atya obuweereza obuli mu ye twayigirizibwa nti buli muntu aliko okuyitibwa buli azaalibwa aliko okuyitibwa era ebyawandiikwa ebimu bye tukkiriza nti gyali tebagamba Yeremiya yekka mu ssuula eyeesooka olunya olwokuna n'olwokutaano nga mukama asinkanye Yeremiya ng'atidde nnyo n'amugamba nti nakumanya nga ggwe tonnaba kuba mu lubuto lwa maama wo era eyo mu lubuto gye nakwawulira okubeera nnabbi si wa ggwanga naye w'amawanga olunyiriri olwo tusobola oddweyazika ne tugamba nti tebaali tebagamba Yeremiya yekka wabula buli muntu yenna yajja n'okuyitibwa era bwe tukakasiza nti omuntu w'omunda mukadde nnyo okusinga omuntu w'okungulu bwe baba nga baamumanya tannaba kuba mu lubuto ekibuuzo yali ludda wa okudduka amangu ku kibuuzo sijja kunnyonnyola awo ekinsezeza mami yagamba nti ebintu byange tebiggwayo bikoma mu kkubo eddakiika ziba tezimala buli kaseera buli ddakiika naye ku mulundi ogwo gwe twaliwo ennaku z'omwezi zaali kkumi nabagamba nti okuyitibwa okukuzuula kufaanaganako nti abakulembeze oba abasumba baffe nze ku lwange mbageraageranya nga maama nkoko maama nkoko bw'abiika amagi toyinza mubuuza nti mulimu mpanga mu majaago oba mulimu nseera kati nga kigula maama nkoko okuddamu okgatuulako olw'okubanga yagabiika tekimala ago gaba ga musota oba gagoonya ge batamaamira naye agya maama nkoko aba alina okgamaamira bw'agamaamira ennaku zituuka ne geeyalula ebiseera ebisinga si gonna nti geeyalula naye waliwo agayiringita ne gava wa maama nkoko era maama nkoko oluusi amanyi okudira omumwa bwati n'alisenda alizzeewo mu positioni kati nayasaako okokujji nga maama nkoko agavuddemu nensangamu akakoko naye tekasobola kukula be bantu ababeerako ko wansi w'abakulembeze naye nga babuukabuuka tebamalayo fuulu ddoozi ey'ennaku enkoko zeeteeka okumaamira kati oluusi kano keŋŋambye nti maama nkoko asenda bw'ati ejji n'omumwa n'aliteekayo be balokole be tusumbira ku masimu owaaye nga saakulabye jjo wabaddewa
omanyika akati enkuba yafe yatonye egaba ne excuses nyingi nyo oluusi mwezo mwemwekanga ng'omuntu tavuddemu kuyitibwa kwe n'amalirizanga amagite galuddwa naye nga gaali gali meant oba supposed okubanga gali nokuyo nga yalina mwaka koko munda naye ne katasobola kwalulwa olw'ensonga nti lyayiringita sifuddeeyo bamaama nkoko ye yateeka bubi ekinankani nga yagamamira ku kaserengeto nga gayiika kati ekyo sijja kiyingiramu n'ekyenyinza okuyingiramu kigamba nti buli muntu aliko okuyitibwa nsobola okumaliriza nga ngamba kigula bwetowaze ntegeera ntya okuyitibwa kwange kapito bagiyita bwetowaze ku lwange bajja kujja ne views endala naye ku lwange kapito bagiyita bwetowaze maama nkoko oyo tebatera munaaza bigere ata atakula atakula najjanga alina ebisooto ku bigere ate ejjiri balyeru betuku teriyo ejjiri ddugavu mpozi eryaga bibombola ag'obunyonyo obwo obulalalala naye mbadde ngamba maama nkoko kati kigula bwetowaze okukkiriza maama nkoko atanaabye okumaamira okujja okutuulako eyo neeriyo kyano endala gyesaagala kwogerako okutuulako kubanga kutuulira kufutyanka tantegeera tandabawo tammanyi naye enkoko ejja erinaavaamu akakoko likkiriza maama nkoko atanaabye n'alituulako bwe liba lina down road nga kyalina nzuula ntya okuyitibwa kwange tojja kukusanga awo ng'opaapaala bupaapaazi ogenda oyiringita odde eno kati abayite bangi nnyo naye abalondemu batono abalondemu abeetowaza kati siye tayimirira buyimiriza nga gwe nkulonze nawe nkulonze aa qualifications kwetowaza omazeyo ennaku z'abiri mu lumu ezamaama nkoko nti ojja kuvaamu akakoko bwubanga eri emabega gye tutajja kudda oba wafuna empanga ekyo tetujja kukifaako kyentegeeza maama nkoko ng'alina yana naye amusumba kubanga tulina abatandikira awo out of the blue who is your father talina nze buli muntu ye taata wange nze buli ayimirira ku kiru taata wange please kaakati enkoko maama nkoko bwafunayo amagi aganeetowaza gabadde gateekwa buteekwa okuvaamu singa mba mpadde bujulizi bwe twatandika abantu bangi nnyo n'obuuza bulaza gundi alwani yagamba nti teye tasomba atasoma kati oyo ebyo bisooto obutasoma bisooto tanaabye ng'atuula kwani ebintu ntu bwebityo fe twagenda mu Bible College twakola gundi twagira bwetu nasoma master nzenera PhD musimanyi mu Yeremia weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo ogirina naye kati osumba wa bwe tewaliimu kirabo mugwe kyalimu naye kasita omanyi mayizi nga maama nkoko ebbugumuto ojja ddifuna genda ogaanike bwanisi mumusana olabe oba ganaayalula ne bwoogaanika mumusana awo olowooza nti bugumu bubugumu kyokka nsobola okuba nga awo nzikira bannange banaayongerezaka kama bampeera omukisa abooluganda ebigambo bino bigambo bikulu kansuubire mwafunye peni zammwe ne bayibuli bwe bayogera ku Yeremiya ng'owandiika oba gwonaagifunamu satifikeeti naye bwe bayogera epointi ng'ogiwandiika atugambye kigula bwetowaze teri byakuyiringita teri byakuzungazunga musumba zaake gwe wafuwa wazuula otya okuyitibwako erinnya lya Mukama lyebazibwe njagala kwebaza Katonda olw'omukisanga guno mwetuyambibwa okubaako ate bye tussaako essira nga bikulu mu lugendo lwaffe olw'obulokozi n'olw'okuweereza Katonda nebaza olw'omukisa ogumpeereddwa okuba ku pano eno
olwa leero. Nzula ntya. Musumba omaze banga kiwano. Mubuweereza buno. Ebbanga lye mmaze mbuweereza buno. Lyebbanga obuweereza buno lye bubeereddewo. Oba lye bwakamala. Amina. Okay. Yeah, mbadde ngamba nti ekibuuzo kyempereddwa kigamba nti nzuula ntya. Personally nja kuleeta maaso kaawo nze we nzuulira naye ka nsooke nkigaziyeeko ku lwo bulungi bwo ffenna. Engeri gye tuzuulamu Katonda kyatwagaza oba obuweereza obuli mu bulamu bwaffe, ye yennyini nnyini kukituteekamu oba kukitubanja tukikozese kigase mu lugendo lw'obulamu atuuka ekiseera na kuyambako kizuula. Naye engeri gy'atuyambako kizuula oba otunonako alina engeri nnyingi ez'empuliziganya naffe. Kati mu ngeri ezo ennyingi emu ku zo, oluusi akasuka okulumirizibwa ku mutima gwo ne wabeerawo ekintu ekiddiŋŋana ku mutima gwo nga kikubanja, kikumalako emirembe, kikuleetera buli kiseera okuba nti wadde oyagala kivaako dde ku birala naye kikomawo, kikomawo. So mu ngeri eyo okkakkana n'okiwa ebiseera kigenda kyezingulula ne weyambi n'oyambibwa okwezuulira mu kyo. Engeri endala gye tunyiikirira okuwulira ekigambo kya Katonda ng'ayogera naffe okuyita mu baweereza be oba naffe kye twesomera, waliwo ebyandikwa by'ogenda osoma ne bitandika okuba eby'amakulu nnyo gy'oli obalyawo okusinga ate ku birala. Majas yonna Bayibuli kigambo kya Katonda. Oba obubaka bwe tuwulira Mukama batuwadde okuweereza gye tuli, wabeerawo b'owulira nga bwe boogera omutima gwo gukwatagana ne bye boogera, gunona ku kumanya kw'olinawo okutono, kugaziya okumanya kw'olinawo okutono, kikuleetera okweraba mu bye boogera. So engeri endala oluusi wabeerawo mu bintu ebingi ebiteekeddwa okukolebwa ng'obuweereza mu nnyumba ya Mukama oba mu bulamu bwaffe ng'abakkiriza. Wabeerawo owulira omutima gwo nga gulina kye nandiise mu luzungu tendensi, kye njagala okugandawaza nti wabeerawo omutima gwo mu bingi nga waliwo gye gukubira nga gusikibwa. Bw'olaba eby'obukebezi owulira omutima gwo gusikibwa, obeeko by'otereeza sayidi eyo. Bw'olaba ababuulizi b'enjiri owulira omutima gwo gusikibwa. Bw'olaba abayimbi owulira omutima gwo gusikibwa. So tendencies nazo zirina engeri gye zituyambako okuzuula Katonda kyatwagaza. Naye okoma waate ku nze kubanga ekibuuzo kyadde specific. Ebbanga lye ntudde wansi w'okusumbibwa omusumba wange Stephen Ssenfuma, natandika ogenda nga nnyumungukamu nga mulisibwamukko okutegeera obulamu obw'omwoyo okusinga ate bukyali mu buto bwange mu bulokozi. Naye bwe ŋŋenda nnyumungukamu n'okgenda nga ntegeerako akatono ku muntu w'omunda, munze mwatandika okugolokokamu ebibuuzo ku muntu w'omunda. Ebimu ku bibuuzo ebyajjanga nti omuntu w'omunda Katonda yamuleeta n'amwambaza omuntu w'okungulu. Naye yamwambaliza ki omuntu w'okungulu? Omuntu w'omunda tafa. Bwe tuva wano tudda gye twava. Naye wo wano twanonawo ki ate tumale tuveewo? Kati ebibuuzo ebyo bwe ŋŋenda bikula mu nze mpola mpola okulumizibwa n'okutandika okugwa ku mutima gwange ku kigambo lwaki oli mulamu. Mumufunze ekigolo kyanukula. Wow. Kakati
abakubye mu ngalo munkoze bulungi. Musumba natuwadde points eziwera. Atuwadde tendencies, atuwadde okulumirizibwa, okulya ekigambo, ate naawe okukyesomera, okutuula wansi ne bakusomesa. Okufumiintiriza ku kigambo, nze njagala okulowooza nti ebibuuzo bino byava mu kufumiintiriza. Omuntu tayinza kubanga afumiintiriza ngeri gy'anaayita mu ssekukkulu n'afuna okuyitibwa. Era afuna kuyitibwa kwa ssekukkulu. Watuulana gamba naye ha leero abiri mu lumu. Abiri mu ssatu lwe bagira akantu kali, abiri mu nnya ebeera nte. N'akola ntya. Ndabanga musumba wabeeranga ofumiitiriza ku muntu w'omunda ng'era obwongo bwo ne mind yo ziri awo. Kati ogenda okulaba kikula kigejja n'okiroota nako. Kati tulina lwaki oli mulamu ministry. Era musumba abeerako ku Inaman mbeera muwuliriza nnyo in the morning, naye owulira nga taggwayo nga kirabika amagenda ge mu buweereza kyekyo. Mukama yeebazibwe. So ebintu ebyo kansubire tuyiga naffe tubeere nga tubikoppa tusobole okufuna okuyitibwa kwaffe oba okumanya okuyitibwa kwaffe. Nze okuyitibwa kwange nayitibwa kuweereza mwami wange. Kankubagambe tonoonya kuyitibwa kwange okubeerawo nogamba ministry ya mami yeeriwa. Nze bampita kuweereza mwami wange. Haleluya. Musumba Semakula, wezuula otya oba watandika otya musumba gambe nagenda nnyumunguka nogamba naye nno kirabika Mukama anjagaza kino, watuuka otya ku ddaala eryo? Era nze nandyagadde gwe tulambululire kyakutwalira na bbanga ki okubeera nga kati oli satisfied ogamba nkola Mukama kyanjagaza? Mukama yeebazibwe. Amina. Nebaza olw'omukisa guno okutuula n'abasajja bano abakatonda ab'amaanyi. Naye okudda ku kibuuzo, engeri gye nnafunamu okuyitibwa, Yesu asisinkana abasajja abavubi, Peetero, nga bambalimu byannyanja byabwe. Bwe bamala okubisuula mu kitabo kya Matayo essuula ey'okuna olunyole 19, n'abagamba muyite nange, kasita munaayita nange ngenda kubafuula abavubi b'abantu. Ekyo nno nakyo kinene, okuddira omuvubi atandika okuvuba abantu sana lunaku lulamba. Naye lwe bayita ne Yesu ono ne bajja awali Yesu, waliwo omulimu Yesu kwagenda abakolamu mpola mpola mu kyama. Katonda bw'abanga anaatuyita tuzuule okuyitibwa kwaffe, be batono baasanganga bali eri mu nsi asooka kutuleeta mu kkanisa n'akuteeka awali omusumba, nga musumba bwe bw'agambye n'akumaamira. Musumba mu kusumba wano eno era naye oluusi tamanya gw'asumba gere ebagambye ki. Naye mpola mpola muli otandika okuwulira nga waliwo ebifaayo, ebigambo ebyogerebwa. Zijjukira musumba waffe yayogeranga ebigambo muliko okuyitibwa, mujja kubeera abaweereza b'amaanyi. Naye nga baagamba nga obula kukimenya, singa gwali mulembe gwa faya twali tujja kiyitiranga faya. Ayogera ekintu ky'olabanga kiri waggulu mu bbanga, kiri ku bantu balala nnyo. Naye bw'agenda ng'asomesa otandika okuwulira ebitandika okuvaamu munda mu ggwe muli eri, n'owulira okulumirizibwa.
katatera omukulembezo no muntu mu nsonga nkulu nnyo akuyambako ya kulaba n'amanya nnona alina muka kati kyayina era kankirerebwa ekiti kamukwate bwenti nsobole okumuyamba ekimulimu kisobole okuba nti kivaayo kati awo kivula bane Samwiri bamuleeta ne bamusuula mu nnyumba mu yeekaalu n'abeera awali Eri asaba n'akola byonna byonna naye nga tamanyi Mukama ne Eri yamuyamba nako nga bamuyise n'okumuyita Eri yamuyambako n'agamba bwakuyita ddamu bw'oti bwakuyita ddamu bw'oti kati kantandikirenga ku nze nze ekimu ku byannyamba ye musumba okumbeerako oba okutubeerako mukuŋŋaane musabe mujja kusaba ebintu tebyali bya mpola mpola kati tubyagala naye buli weeyongerayo bwe bityo ng'okkiriza omukulembeze byakuwa okenda mpola mpola nga ekikulimu kitandika okugenda nga kyenyoola nga kyezingulula nga kyezingulula mpola mpola ate w'omanyira nti Katonda mpise okukola kino omukulembeze era naye muntu mukulu nnyo akuyigiriza n'akusomesa sumba yatuyigiriza okuwulira Katonda Katonda ayogera kuwulira ayogera ebintu ebitaliyo linda kkulu bwatuke tetuteri bwatuse naye mpola mpola wano okuyita mu kusaba ogenda okuwulanga naawe otandika okuwulirayokko obuntu obutandika okukoonayo obutandika okukoonayo obutandika okukoonayo enkoko obuto obuyigira nnyo ku nkoko enkulu esooka n'ebuwa bwemala nabwo ne butandika okwetakulira butandika n'abojja n'abojjera bojjera paka le bugenda nga bukira nagenda okulla kati ŋŋanze okusobola okugenda okukola obuweereza genda okulla nga munda mu nze mulimu ekirimu era musumba yakitandika n'atandika okukiŋŋamba n'emisajja gwe olimu ekintu naye nga nsikiraba aŋŋamba olimu ekintu bwe nkwata nti mpulira byenda naye luvannyuma natandika nange okuwulira ebintu eby'omwoyo munda mu nze omumwenzi gy'eddoboozi nange ne nzirayo ate eddoboozi bwe lyajja ne linnumiriza nnyo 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 ne nzirayo ne mmulumba nange ne mugaani musumba mpulira Mukama aŋŋamba okukola kino nanga nti nambuuza ebibuuzo mpola abakulembeze baabageza akubuuza amanyire dda akubuuza ebibuuzo amanyire ddala oba ddala Katonda yakuyita nimutegeeza omutima gwange nanga nti kale yongera okisabire ne ŋŋenda ne nkisabira naye munda mwe mutyo mu kukyeyongera okukisabira ate kikuyamba Katonda n'ayongera okubeera nga akigaziya munda mu ggwe n'okumanyira ddala ki kyakuyitidde kati abakulembeze ensonga nkulu nnyo bw'otuula awali omukulembeze akuyambako okusobola okwezuula ebikulimu n'okusaba kuno naye nga byonna byonna era bakulembeze babituyigiriza mukulembeze ensonga nkulu kyennandigambye akuyamba okumanya ekiri munda mu ggwe okumanya okuyitibwako mukulembeze ensonga nkulu nnyo kakano abatalina basumba oba abatalina bakulembeze ndabira ddala nga muli mu katyabaga kubanga byenjize nti omukulembeze kintu kikulu nnyo nzijukira nze najja ku UCC mu 2002 naye musumba yayogeranga ebigambo bino abakadde bonna baali bakyaliwo ng'agamba ekiseera kijja kutuuka musumba kankitwale nti taliiwo naye yayimiriranga ku kituuti n'agamba mwenna muli baweereza si bwati omusumba Josha ekiseera kijja kutuuka nga mugenda ate ne mukomawo era abantu abakikwatanga
neba chinywelela ko kati chemanyi bano kubabo bali baweleza by then bala bikabaga mbanga tuchitwale echo kati febe twaite tumanyi kubitwala naye bala bikababi twalanga kubanga gemaz magali nti bonna baweleza bonna bagenda atende bambala ne bakola chi era yayogera agamba nti ekibiro biri tuuka katuli nayo meeting yetu kunganya okuva jetuvudde yes nga buli muntu yagenda naye ebiro biri tuuka nga waliwo nkunganya ze zitukunganya naye era nga naye bwe yabuuzanga mukama nze atasoma baamugambanga nti ojja kutugenda mawanga nze nga akerageranya kirasi kati ekiva waggulu kimanyi okutulukuka ffe tetwatwalanga kitwale nga tugawa nga ani aba bwatambula nga naffe tetukkiriza era naye watakkirizanga wow naye amazima ebintu bino bigenze bituukirira njagala kubuuza omulabirizi kubanga oli agambye maama nkoko abeera n'ebisooto najja na amajja agakkiriza okugateekako ebisooto ge gabeerawo maama nkoko ono ye yafuna buzibu ki n'okulera abaweereza era njagala musumba yagambye ba ya abaddewo UCC yatandika mu 1994 gye myaka emeka abalina obwongo 94 katuli myaka emeka 26 emyaka 26 ng'abeera n'abantu atubuulire kibadde nti mukadde yagambye kitwala bwetowaze abantu bano baali beetowaze nnyo okubeera nga kati bali buzibu ki bwasanze kyemanyi waliyo omusumba eyo ali kustruggulinga oba ali ajja okufunamu mukama yeebazibwa booluganda amiina nsanyusa okubeerawo n'okubeera ku pano eno bano be mulaba bakama bange balamba nze muddu waawe muganda waffe yaleese kya maama nkoko naye kyemmanyi amagi gookya era singa okebeera maama nkoko mu kaseera ako tabeera na byoya wano baba bamwokezayokeza olwolumu mbukulembeze kangambe nti kiba kisa okulembera abantu kiba kisa sirina kyenyinza kusoosawo nti kino naye katugambe nti kiba kisa naddala bw'obanga ggwe oli mu mpitiro zo bw'obanga oli mu kifo kyo Katonda aleeta abantu abatuufu n'abateeka wansi wo nga bo balina kye bakulabamu ng'ate naawe olina ky'obalabamu kati wabeerawo endaba eyo buli omu gy'aba yeetaaga mu munne ebayamba okukwatagana ekirala nti yetwatandikira eby'omuntu w'omunda meseji eyo nze nali ngikaabiramu nzekka nga bwe mbibuulira oyinza okulabira ddala omuntu nga tataddeyo birowoozo tawandiika n'omu bwatukira gundi gwe owandiika ludda wa teekayo ebirowoozo kwegamba byaba ate ejjosa namubonyaabonya nnyo namukubanga ku kituuti nga mubwatula yamaasa ebweru ekkanisa yali ebibweti nga wali emmotoka ziyita mu luguudo ekkanisa yali yekiise bweti kati nga wali waliwo tawo emmotoka kati ng'oluusi tewali kikomera oluusi emmotoka ziba ziyitawo n'otunula ebweru teeke n'ebirowoozo jamaasa ebweru bwentu benyogera kale luli bwayogera oka kifaanagana ng'omukazi azaala okusinza mu Mika esula ya kuna onyirwa kumi mukazi bw'aba azaala aba aleeta bulamu naye kennyini naye aba alumwa bw'oba ozaala okuyitibwa okuli ku bulamu bwo jjukira okuzaalira mu bulamu mu mitima gy'abantu badde ntunyano mutemiseewo ndooza nnya 14 Temiseewo ng'agamba Paulo ng'agamba Temiseewo tolekanga ye kirabo ekiri mu ggwe kwegamba yali amukubiriza tokireka
Ololumu ebiserebe na kwe sango kuwatuka, kuhogola, kugundi, ngansobulo kwe siva kumuntu. Efraimu atei ambonya abonya nyo. Kiso katabeda na peni bulidachika basa bampisabi mpako kupeni. Eraba na buli omu nalima nyobu nafuwe na amanyi ge. Kati Efraimu nga mlaba lero wali enchata liwo. Nga hili ingita. Nga yali nga hili. Kati yo namubera nga konyo. Ate josoro okubayi yali anzivunula namukubango. Kununa nga kubirozo byabali nga nkuba mwono. Kati abantu mkuteka ye birozo nga nkuba josoro olubayi ingiza. Akati. Nsobulo gama nti kisa kya Katonda. Kisoka. Ne kakasebi tundu chikumi kuchikumi. Tindi mchifo chitufu. Amen. Echirane ne kakasa. Bienna ulira. Ntululibi alibi chialibi yange. Newe namalo kubifu kumula nembi dingana nesibi kowa. Natuka kudala ngampulira biti kuka. Kumbe urunabu vimeruka. Wow. Kati okuvao. Nenyu miliza mje. Dino yutubade na vimi yaka makumi ya abili. No musobyo. Nenyu miliza. Lero tisobulo kutula. Sikia babo golira angaluli bakula kati mbagenda kompola. Kati bakulu banno. Bakulu bannange. Era kati nze kyennakola nze natema nenzi leno kati nze muddu waabwe be bakama ba. Akati, lero tuse kudala nga at least fene ekigendererwa. Tukituse kululi ekigendwa kyabanga kumpi nga nze nkyetise. Kulisita amanyibwe yali message nkulu nnyo. Omuntu w'omunda. N'ebiseera bye tulimu. Naye ku mulundi guno tutuuse ku ddala nga tulaba ekintu kye kimu. Tusobola okugamba nti tulumbe kino, fenna ne tulumbe ekyo. Tukola enkuŋŋaana, katugeze Jinja, Mbalala, fenna nga ttimu ne tugenda. Naye nga tuva mu bifo bya njawulo kuba kati ekigendwa kyatuula mpaka tonda ekitiibwa olw'ekyo. Wow. Musumba abadde annyonnyola ebyobuweereza. Ebirowoozo byange nebirowooza nebigenda mu maka. Nebigenda mu maka, omuzadde nga wabeera akuza abaana. Of course once one wabeerawo struggling. Wabeerawo waaye nnyo ku buli kimu omwana gwo kimukolera okumubeerako. Naye omwana gw'agenda akula ate atandika okuweereza. Mukama yeebazibwe. Ndabanga obuweereza we buli. Kubakati tugenda ne tubanga tutegeka olukungana musumba atero gamba amanyi we gali amaje we gali mukama yebaziwe nga ne wabera tayimiride tugamba mukadde jangu ogenda kukozesa wano it is okay mbadde njagala okubuzaayo musumba Joshua naddala ekigambo kyempi ekyo mu mutwe empiezo waliwo mutumba we ya kubanga terera kakati chenjagala okubuuza ekintu ekyo tekyakutawanya kubanga fe ab'omulembe guno fe tuli baana ba kyejo musumba tatukuba fe tuli bazzukulu Ekintu ekyo musumba Joshua kubanga wamuvunula okumala ebbanga ddene musumba wabikolwa ate abikolera ku gwe sitama n'akutuulako na you know yes like physical ebintu ebyo byakuyisanga buti bitya n'abalala kamugazirizeeko katono waliwo gye twagenda ne tukolayo olukuŋŋaana kati musumba nga buli we mpulira nga mpotodde nga mpulira nga ata bye njogedde ebitategeerekese bulungi nga njagala nnyajje amaamire oba abaakinge kati bwe guba mulembe guno eri nnali nfuusa oba bishopu waayo ne mmutwala ne mugamba musumba jangu omalirize olukuŋŋaana kati n'agenda mpita n'ankuba n'antuulako n'antuulako bikolwa kakati kyanyiza abaayo ogandi oyo ayinza atya okutuula ku bishopu waffe owamaanyi omulala dokita bamusiiga vakedo mu mutwe batutuulako babiri
Nganze ndi administrator. Kanatege save interview nawe. Kati ne batu tulako naye bali banyiga nnyo atenga feno tuli basanyufu. Katumanyi bwe bulamu bwe tuli mu bulijjo. Ate nze nange nina obujulizi bungi kakati. Onaku lumu yafuna okubikkulya ono agenda kudda mu kibuuzo nze nyingiddeyo buyingizi. Onaku lumu yali abuulira enjiri ey'omuntu w'omunda. Kakati nga muli munda nayambadde katisaati ak'ebitulituli. Twakipanga kati kungulu ne nteekako essaati enjeru. Nenkuba essuuti lwali lukuŋŋaana. Kati naga nti omuntu w'omunda alwala niye afaananako oyinza okuyonjawo okungulu nampitayo. Mulaba omusajja ono nti mulaba. Mulaba bw'ateredde, mulaba nga ndunga nga nyambadde bulungi aluwo. Naŋŋagyako ekkooti nenjiggyako nga ndi mu ssaati kati nga twalagaanye ti ŋŋenda kuggyako ki? Essaati. Niye oba kyajja kitya yalina makansi. Saati yagitandikira eno yasala ansale obubaka bwakwata ku bantu n'agisala n'agimalawo agenda okuggwawo ng'eri munda ti saati ya bitulituli obubaka bwe butyo bwagenda bwali bulungi nnyo nga nze mpulira kisokke naye nga bali abala obusungu bakwata agisalidde ddala yasala ansale yonna n'agimalawo abamu abakwatwako ne bakwatwako abeesittala ne beesittala buno obubaka bw'omuntu w'omunda bulinga Simeoni bwe yagamba Maliyamu nti oyo azaaliddwa bangi bagwi n'abalala bayimirire kaakati tulina kye twakoppa mukama waffe yayogeranga ebintu mukama byamugambye nga ffe tuwulira tetunnabisobola nze sikyo situukawo neetaaga kisa walabanga tukaaba amaziga tukusimuka amasaasira nga tetukaaba lwa kubanga obubaka butukutteko nnyo muwasonze nga nkaaba naye bwe bali ŋŋamba ekifaanana bwe kityo nze ndikikola mukama nyamba ekyo ndikikola kati okufunayo okutuulako obukuku bubu obulaba bwa layisi ku expectation zetwabanga tusitudde okwetowaza olaba akuti mbutaliimu bukola eri balala naye tuba tebunkolera adamu kibuuzo erinnya lya mukama lyebazibu ekibuuzo ekyo nawuliranga ntya olw'ekisa kya Katonda bwe ntandika okuvuunula olw'ekisa kya Katonda obuweereza bw'okuvuunula mu UCC bw'atandika nange so mongeri eyo nga sirina kyemmanyi nti ndiko nange kyensobola okugassa mu bwakabaka bwa Katonda kati ekisa ky'okuvuunula bwe kijja omukisa gw'okuvuunula bwe gujja nakisabiranga maaso ga Mukama anyambeko okugasa era yabanga ezimu ku ssaala zange nti njagala abantu abatawulira lulimi musomba lwakozesa nabo bawulire equally nga abawulira olulimi olwa first preacher kugambuulizi lwalimu Mukama awulira essaala yatuuka ekiseera n'ayanukula essaala eyo omwoyo gwange nga gukonekitinga nga bw'aba aweereza nga nsobola n'okugenda mu maaso wa gy'alaga nentegeera mangu nga tannagendayo Mukama nampa ekisa nekituuka ku levo nga nsobola n'okuwandiikayoko bunotisi bwange nga bwe nzivuunula naye ne sisubwamu kigambo nakimu ng'ate nange ndiko byenjize kubanga naye nayagalanga okuyiga kati mu mutima bwe gutyo nga mwempeerereza nga kyonna kyayinza okukola sinza na kukirowoozaako wabula nga nfa ku kimu obubaka butegeerekeke eri abaweerezebwa so kati nakitwalanga nti kuweereza abantu basobole okukitegeera kyonna Mukama kyamuyisaamu nsomba wenakyogamba
ebimu twabigumiranga naye nze waliwo kye saagumira kye nayitamu. Yamala okwogera byonna bwe ndiko okuyitibwa naye ne ntandika okufuna ne ŋŋendako awantu ne mbuulirawo enkiri. Bwe nabuulirayo enkiri ne nkomawo omulundi omulala ne ŋŋamba pasita waliwo we bampisa awalala, yaŋŋamba genda Mukama abeere naawe. Ne ŋŋaana naye ŋŋenda kukuba amawanga nga pasita atambula ebituuti bingi olunaku, nange ndaba enzigi zitandise okuggulwawo nange tandika okutambula. Ne nkomawo olwokusatu ne mugamba pasita bampisa awalala nga ndi musanyufu. Twali mu ofiisi naŋŋamba tuula wansi. Nawulira nga mpeddewo, gwe bulijjo gw'otulangirira bwe tugenda kaakati bampise ate oŋŋamba tuula wansi, ate bwe yagenda ku kitunaga abalala batambula butambuzi nga bazunga. Ne ŋŋamba ebyokuweereza kati mbivuyiddemu ddala kati byonna teyibadde byangu. Bwe namala ne ntuula ne mba nga abivuddeko olwagira nanga okola kimperekeraako wano, ne mmuwerekerako. Bwe yagira nanga nti enkya njagala okomyo wano, kati ku mulundi guno ne ntandika okugenda nga ŋŋenda nteekamu sipiidi mpola mpola sigendera ku Mukama waffe. Kati byonna tebyatunyumiranga naye ng'era ayiga nga n'ebikaawamu ebiri by'ogumira naye nga bituzimbamu embala mu maaso ekyo tutegedde nti byabanga bya bulungi bwaffe. Wow. Amazima gali nti nze nange we natandika okuvundula Musumba nga nsaba ekisa ekiri ku pa era Musumba simanyi obujjukira najja ne nkusaba kunsabire kubanga nga ndaba engeri gy'ovuunulamu n'ebintu bye bakola simanyi oba nnaasobola okumalako. Naye era mukadde nga wagamba ffe tuli bazzukulu era bano abaana abasembayo tebabateekako nnyo kati ntunuulira abavuunula emirembe ogambye wasobolanga n'okukola notisi ate nga naawe oyiga ate n'okweteekateeka. Musumba totubuulidde okweteekateeka kuno kubanga nze waliwo Musumba w'abanga agenda kubuulira nga mpulira okusinziira ku siteeti y'obutuukirivu bwe nninawo sijja kusobola okweteekateeka kuno wakukwasaganya ngu te kuba amazima nze kati kino nkibuuza olwabo abayimirira n'abaweereza waliwo w'owulira nga omuweereza ate Musumba ye yeeteekateeka yekka. Simanyi oba gwe yakuyitanga naga leero Joshua ŋŋenda kwata ku kino ye yeeteekateeka bibye biri perfect kati gwe interpreter you want equally abantu bategeere naye oba toli mu level y'emu wakikwasaganya ngotya awo. Webale nnyo ekimu ku bye nagenda ntegeera nti ng'oggyeeko ekigambo Mukama ky'aba awadde omuntu okuweereza wabeerawo omwoyo awerekera ebyogerwa nebisobola okukola amakulu. Yes. The spirit behind the word. Mm-hmm. Oba amafuta ago. Mm-hmm. Kakati ekyo nasabanga esaala egamba nti Mukama njagala nkonekitinge n'omwoyo ali emabega w'ekigambo ekigenda okuweereza. Yes. Tusobole okuweereza ffenna. Amen. Era emirundi gye nastruggulinganga mu kuvuunula bwe nalemererwanga okukonekitinga ne bw'ataabanga Musumba nga nzimunudde muntu mulala nga ntegeera by'abaayogera naye nga sikonekitinze na mwoyo. Oluzungu lwo nga weeruli naye nga tokonekitinze. Nga sikonekitinze na mwoyo ali emabega wa kiki ky'aweereza. Awo nga ntawaana nnyo nga nyinza n'okuva ku kituuti ng'omutwe gunnuma. Naye bwe nakonekitinganga n'omwoyo munda munze mwalimu okukkiriza nti waliwo omwoyo akolera ku ye. Njagala nkonekitinge nfune kyagezaako okuweereza eri abantu be. Kati bwe nakonekitinganga nga nrelaxinga nga n'ekigambo ekyokwogera sinza nakudde awo kunoonya nti ndeete kiriwa. Yes. Nga mpulira buulizi flow. Yes. Kubanga yes. Nga mpulira nti omwoyo gwange gukonekitinga n'ekyaweereza. Ebyo nno bigambo bikulu
tweyanza tweyanze ge tunatera okusenvula omulabirizi twagalayo ebigambo byosobola okuwa omukulembeze kubanga abasumba bangi oba abakulembeze mu bifo ebyenjawulo okulembera kuba zitoweredde abaweereza abandi badde bagamba nti gundi mukuziza ate bayawukana bubi kwegamba bagenda tebasiibudde oba naye tabasiibudde abalala tasobola na kuddayo mu nnyumba eyamulera ne babeerako bye boogera ne taata we abalala bwatunula bwati buli kaseera abeerawo na bantu bapya baweereza bapya abalala bali mu position nga ya receiving abeewagudde tugeze ne bava ku UCC olutukera kama nze erimbadde mu dinkoni nga amusimbirawo obudinko kugamba they just receive abantu abakulu naye kati bano abantu baalokokerawo bakuze kakati bantu kigambo kikyoyinza okuwa omuweereza ali eyo astruggling ne n'abaweereza be wa mukama yeebazibwa buluganda kibuuzo kigazi naye makati ga leera ne gwe baleera watekeddwa okubeerawo enkwatagana na buli omu nga yeeguya munne ono omukulembeze yalibadde ayinamu endowooza bendera katonda yakiŋŋamba weetowaze nnyo ŋŋenda kukozesa okulera abantu bategeere obuweereza bwabwe weetowaze nnyo kubanga n'abamu ettutumu lyabwe ligenda kuba ddene n'okusinga eriryo ekirala bwe mbeera n'abaweereza mpulira bulungi nnyo kiba kizibu okumpita awantu ne ŋŋamba omuntu nti sijja kujja mugamba nja kujja naye nga mbirowoozo byabwe mulimu ekirowoozo ekigamba weesigeene nja kutumawo omulala kitegeeza kubanjula amakanisa mangi senga ogakubyemu tooki bwoti ojja kugasanga nga bw'aba omusumba omukulu omuntu omulala addako okumanyibwa aba mukyala we kale ekinene nnyo mwana we naye ttiimu endala ey'abantu bano abaweereza abalala esigala temanyiddwa kati gye ndi katonda yakiŋŋamba okulera abantu n'oku ku nzigi zonna eziguddwawo nnyumirwa nnyo buli weŋŋenze bagendewo Amen. Ekyo kyannyamba okubatunda okubawaayo okubagabula okubanjula siwulira na buzibu bwonna nti ebituuti ebisinga obungi gye ŋŋenze bagenzeeyo mpulira bulungi ng'omuzadde ow'omubiri awulira bulungi omwana we bw'asoma n'amusinga era ndowooza abazadde bafuba nnyo ye we yakoma omwana we si waaba akoma nembyensimbi muzadde aba awulira bulungi nnyo omwana ng'abeere bulungi okunsingako abasumba oba abakulembeze baali badde baba ne kigendererwa nti ndera abantu ne bajja kunsinga senga otereezeeyo motive eyo ne bw'oba wakumusumba bajja kusinga abaweereza b'ennaku zino ekyo okisanga nga kiri wala ekyokusingibwa buli omu kufe alina kyasinga munne emba nkusinga obutono nsinga obunene oba onsinga obweru nkusinga obuddugavu oba onsinga obuyivu nkusinga obutali buyivu kwegamba mbuli ngeri yonna buli omu alina bw'asinga tukkirizibwa okusinga bwekiri era ojja kusanga nti obunafu bwange ekitwala Joshua mu Bungereza ozaye mweraza gwe nasooka okutambula naye obutasoma bwange ennyo ŋŋenda mu Northern Ireland bampise lwanjaga gye nnali nnywa baagala obujulizi bwange ŋŋenda okutuukayo ng'oluzungu lwange lwakulonda nnyo wiikisi ebbiri zantawaanya
nalogera ne rugwayo neno nya wendwe olanga sirabawo kati ne manya nsobola okutambula no muvunu zikateberezo obutayogera luzungu kyekiretera tono okutambula kumba ate okuita mukutambula ku mulundi ogusoka enzigize gula loza kati agenze mbungereza na emirundi egisinge jangi akati tukirize nti obunafuwa omulala atege gabera amanyi g'omulala kati awuli omu ava okubeera nga yeetaaga nnyo munne bwe ntuuka okwagala okuddayo omulundi ogwokubiri mu Northern Ireland nga mpulira meseji yange tevaayo ninayo meseji ze nayiikiriza naawe omanyi bwe tubatambudde nayo ze nayiikiriza zeezo nga nsobola ozibuulira mu luzungu naye olwokuba birimu okubikkulirwa okuwanvu okunene okwagaagavu okutakoma ebigambo nga sibirina eby'oluzungu enava ne ngamba Joshua tambule fene era omulundi ogwasooka gwankositinga kinene nga awantu walitambulidde miliyoni ebbiri otambulirawo nnya kubanga olina okutambula n'omuvunuzi kyenjagala waawo abaweereza bano nga tubalera tubalabe nga waliwo obunafu obuli mu ggwe noonya amaanyi g'oyo ajja azibikira ekituli ekyo so temuli ba competitors for what mfaki kubanga msumba abaweereza abamu bwalabanga oli gwe abadde asumba agenze ebungereza emirundi egisinga ng'atandika omukolimira alimba kolimidde kuva taata kino nkyogera omuweereza ali eyakiwulire ekyo nzise nfuma sikina mbuzibu n'olulimira okukolima si lulimi lwange nnyo naye ate nkolimira sitaani n'emizimu gye ninga abantu kinkaluubirira kinkaluubirira kati mbufunze bw'oba mukulembeze lira abantu ng'omanyi Katonda abaleese gy'oli waliwo obunafu obuli mu ggwe ate nga ge maanyi gaabwe bateeke awo awali obunafu bwo ng'ate ge maanyi gaabwe bw'oba obatuuza bajja kugasa ng'ate naawe bw'obagasa ke katono kennyinza okusuula waako tweyanzeege mu Matayo esuula ey'okuna Yesu bwe bamala okumubatiza ejjiba lyava mu ggulu ne lijja ne limugwako eddoboozi ne liwulikika waggulu ne Matayo esuula ey'okusatu Bible Concordance kakati eddoboozi ne ligamba ono ye mwana wange gwe njagala ennyo gwe nsanyukira mumuwulirenga those were words of affirmation msumba nzivunula nange nzivunulako words of affirmation sinafuna moyo mwali naye katugenderawo byali bigambo byakukakasa I have heard bishops speak words of affirmation to the pastors, to us. Pulide katon, pulide bishop wafe, ngayogere ebigambo ebikakasa kubasumba bafe. I think these words also help so much someone to bring out what they have, what they feel, what they are in the spiritual world. Ndoza omuntu bw'ayogerwako ebigambo bw'ebiti ebikakasa naye kimuwa embavu n'obuvumu okujjayo ky'aba awulira mu nsi y'omwoyo for example okugeza you are my age mwe lukomera lwange my strength is in you amaanyi gange gali mu mmwe you are my strength mwe maanyi gange I am your servant. You will minister more than me. You will move nations more than me. Ebigambo ebyo naffe bitupushinze kati tweby'okuvunula tubiveeko. Ebigambo ebyo nange bimpushinze Mukama yeebazibwe. Era ng'omuzadde omulala yenna bw'abanga raising abaana. So awo njagala okuponzigawo gamba musumba webale nnyo okuwulira abasajja bano ate nammwe mwebale nnyo nze neegomba obwetowaze
bwaba first born zembaita ba first born ba musumba abantu be yasuka yakoba agamba amanyi gange we gasokira abantu bano dala amanyi ga musumba we gasokira yagaba yuwako naye nabo Katonda yabawe kiseke towaza ndoza yensonga lwaki naffe tulira batugasa mukama yebazibwe tweyanziza nnyo tweyanzege njagala tusenvule tugende ku kitundu kya fecho kubiri checha family oba marriage byona tugenda bikwatira wa mwawo ensangi zino oba ebiseera bino abaweereza bafunye obuzibu ne family management marriage management ekigambo kya divorce and remarriage tekikya wawaza nnyo matu alina omwoyo omulala yawuliranga yennyikiddemu naye abantu tebakyakyekanga so ng'ate si kigambo kituufu naye ennaku zino abaweereza bangi of course si bonna naye bangi obufumbo bwabava mu ngalo abamu obufumbo obusooka bwabava mu ngalo nga tebatuuse wali Katonda wagambira nti okutuusa okufa ng'okufa si kwe kubaawudde naye oli n'agenda n'omukyala omulala oba n'agenda n'omwami omulala naye ku UCC wano we najjiranga musumba akuba musumba Joshua ebikompola owasadi katongole owasadi mu open so ne bawasa abalala nabasanga bawasadda bali ne bakyala baabwe bakola obuweereza bayimiridde mubamanyi batambula amawanga bwetwogera nze ndowooza ekigambo kino kye bagamba nti omusajja wa Katonda kikola nnyo wano ewaffe kubanga nze ndaba bano basajja ba Katonda kuba waliwo abakyeyita musajja wa Katonda naye bano basajja ba Katonda ate Mukama abasitudde Mukama yeebazibwe naye bali mu famirizi zaabwe bonna bali sitaaka n'abakyala baabwe balina abaana baabwe obuweereza bugenda maaso bukula Mukama yeebazibwe njagala okubuuza ekigambo ekyo obuweereza ndatandika endooza ne mukadde Ssemakula omanyi nze naddala mukadde Ssemakula eryamukadde lyannemerako ku bonna bakadde lyannemerako kubanga nze bakolako obuweereza bw'obukadde gye ndi so na Mukama bwatu bwe yabanjula gye ndi Mukama yeebazibwe musumba Ssemakula omanejinza otya okubeera ne mukyalawo era manyi mukyalawo mweyagala nabalabye ne Kabaga ng'omuleze ng'omuliisa n'ennaku ezo yamutikka n'amutwala e Dubai ne babeera mu bintu byabwe naye nga babadde emyaka oba emeko jajji tugamba up to date okyamulerako mweyagala mu obuweereza bugenda maaso Mukama akyusizza embeera how are you merging ebintu ebyo Mukama yeebazibwe bandoopye n'engeri gye nnamulezeemu nadde simanyi abo kibandabye n'okundaba nakulabye Kabaga ennaku z'omwezi nga 14 November ono twawezezza emyaka 28 28 years kati ako kennamuleze bankoleddewo ka birthday party abantu bange abakyaki naye nange nenkagattako ne mu olw'emyaka nenkigattirawo naye mu buweereza tetuweereza buweereza kusoma busomi Bible mulimu n'ensonga enkulu eyitibwa kalakita ekikula ky'omuntu naye mu kikula ky'omuntu ate era ebikola omuweereza okusinziranga ye batendeka ebikola omuweereza kalakita embala ye kati
okusinzira gye tuva kikulu nnyo abantu abasinga beerabira gye baava naye okusinzira gye tuva bye tulabirako bye twawulira tetuwulangayo kigambo kya kugoba mukyala era ekyo baakikubanga ku kituuti kakati naffe gye tuli gye tukoze obuweereza era naffe bwetyo bwe tukisimba ate tubeera kyakulabirako eri bakyala baffe ekimu ku bituyamba mu maka ebanze ebinyambye tembeera mubiso ebisoomooza tebiyinza kubula netugumiikiriza ebisoomooza netubibuusa amaaso ebyo ebimu ebitazze bulungi amaaso netugateeka ku bizze obulungi netweyongere netugenda mu maaso netukuuma kiri kye twalayira ekigamba nti okutuusa okufa lwe kulitwawukanya ate nno Yesu bwe yali ng'asomesa ku bintu by'obufumbo ebyo mu Matayo essula ekkumi n'omwenda alina engeri gye yabinyweza n'agaa naye ebyo bya Musa bwali bukakanyavu bwa mitima gyammwe alina akatundu kasembyayo akali awo agamba nti asobola okukkiriza akkirize nze ntaddewo teri n'agamba akkiriza akkirize n'akireka awo teri kugoba ayitibwa muki mukyala kakati ebimu ebitukuumye byebyo Bayibo tusoma Bayibo mbulamba bwayo netukkiriza ebigambo bya Yesu ate n'omukulembeze ono ng'omuntu olika akutwala kikulu nnyo ng'omanyi olina gy'owa accountability kati nganze kakati bishop awulira atya nga sinabagenda eri kubanga Katonda bw'abanga atadde wano ku nsi atuwa entiisa za mirundi ebiri omuntu nga naddala omuntu nga yaakalokoka wano akuwa entiisa ey'abantu n'ekuyambaku kukuza ekusule mu ntiisa ey'obwakatonda kati nga sinaba nakuwa accountability eri wa Katonda ne wano bishop awulira atya baganda bange bano bawulira batya kati ekyo kiina engeri gye kiggira nti Ssemakula yagobye omukazi n'afuna omuntu omulala ekyo kyokka nga sinaba na kutuuka wa Katonda nsooka ne mmala okwetereezaamu wano ega tulina nangeri gy'okiwuliramu tekiyita na mu matu kati kinyambye okubeera ne mukyala wange tuli mu buweereza tukyeyongerayo era mami nkukakasa tujja kweyongera okwerera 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 amen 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 mukadde musoke ekibuuzo kye kimu abakyala abamwe tebaba batabukako mukama waffe yeebazibwe nnyo nze Katonda muwa ekitiibwa kansooke kwebaza ggwe mami feva senfuma mukama akuwa omukisa obadde kyakulabirako era gwe nnyinza okuweerako obujulizi kubanga nfunye bangi nnyo abakwegomba empeereza gy'oweerezaamu enkuŋŋaana z'okola ate nga ninayooko n'ekyokulabirako ekirala eky'omugenzi gwaddira mbigere nali kuloozi nnyo ne Bishop Senfuma ng'ebimu nsobola okumanyaako ebitonotono naye kankiddemu bwe nti ekyo nkiresaawo nja kukigattako omusumba Ssemakula agambye nti okuba n'omukulembeze kintu kikulu nnyo aba modowo oba oli awo Bishop Senfuma modo wange nnyo mu bintu bingi mulabirako ebintu bingi essira lyange oba olwaleero oba wonna nalitadde nnyo ku kwetowaza alina ebintu byetowazanga ne mpulira nga nze obulokole bwange nziina njereere nti singa mukama aba akigambye nze simanyi oba nnyinza okukikkiriza neebaza Katonda nze nalokoka ne mukyala wange nasooka kuba naye katuwezezza emyaka 3 mu 3 kati
tulokoka tuli fenna tugenda ku heritage nga tuli fenna tujja kuwanonga tuli fenna so bwe tuyigirizibwa okwetowaza nakolayo oko ku sala egamba mukama bino byatusomesezza ebyokwetowaza message njisobola naye okwetowaza nsobola bibiri byanjawulo okudawunloadinga n'okoppa enjiri n'ogyogera kirala ate n'okubiteeka mu nkola kati nze essaala yange eri mukama ansobozesa okwetowaza akati waliwo sinali yeyagwawo bagiŋamba luvannyuma mbu nene nnyo kyo kinene nnyo tekikolwa nga nze sikimanyi ennaku z'omwezi zaali 12 omwezi gwe 12 98 twasalawo tutukuze obufumbo ne mukyala wange embeera yali nzibu nnyo naye embaga yakolebwa wano waliwo mwannyinaffe yali avuunula ne musumba Joshua n'agenda atukolera bagiyita anemunu yatupangisizaawo akayumba saidi awo ng'omwezi gwa 35 oba 35 sijjukira awo neerabiddemu nga za mwezi mulamba ye naagipangisa n'ateekamu ekitanda naagaa anemunu mugimalire awo fe twali tugamba nti olumala embaga nga tudda waka naagaa tekijja kukola bwe kityo n'atupangira bw'aba mpulira mukama akuwa omukisa nakato pesensi eyo omusumba gye yamuwulira ali ludda wa nabula bubuzi baatugattira wano naye ngaawo najjako saati nembula nsala luguudo netugenda saidi awo wewali amunemunu yaffe kaakati bwe yamulaba n'amubuuza obweddaga oli ku mukolo ali luddawa embaga yalwa mukaaga naye ku sanda ali luddawa biseera ebyo bishop nali muyigiriza emmotoka ng'asula namuŋŋoona ng'ate takubuuza n'otoyogera oba kati mwe abazzukulu muli ku kyoyinza nemumulimba ali ludda ng'oteekwa kwogera kituufu amazima gyali gyali n'andagirira nga geno muyite eyagenze kulwa omwana emmunu saafiisi olwaggwa sande nanzija alina mukyala yatwazikanga emmotoka mwe yayigiranga nanga tugende ekonjigiriza emmotoka abadde muhanemunu njogera ku kwetowaza oyinza okulowooza kwe kutambula empola nenvaayo its okay nga sikirinaako buzibu bwonna olwo ne mukyala wange nemugaa musumba mpisa ngambye tugende muyigirize emmotoka netugenda nemuyigiriza obudde buba buwongera awo 12 nanga kale eddayo kati emmotoka nenjireka eri nansana gyabeera nenepakira takisi nakkirira nga ono siye abadde kumbaga ono siye abadde kumbaga abadde ki nentuuka ano nembula nenyingira mukantu kaffe kati mukyala wange nange tuzze tulina kyetukoppa kyetudawunloadinga turisipekitinga musumba waffe kakati obufumbo olwaleero obuzibu wala ye mukyala obutakukkiririzaamu nti Katonda akuyise kyenasoose okwebaza ku bitono byemmanyi wakkiriza nti musumba senfuma aliko okuyitibwa newankwadde omufumbiddwa ng'omwami naye alina kyeyeetisse n'okirisipekitinga nga koolo ya Katonda kubanga olwaleero omukyamwami ayinza okubaako kyagamba aliko nno kyapanga kati akulubeesa aliko kyakulubeesa kati ggwe wadawunloadinga ekimuli waggulu kati lwaki obufumbo butereera lwaki bweyagazisa abalala kubanga orisipekitinga ekyani ekiri ku mwamiwo ekitaali kwoli nagaye mbire saawa naye nja bikimakombi zinge oli waliwo lweyagamba lwe twali tuli mu kweyama wano buloka ezigenda okuzimba ettaka eryo ekanisa naga mpulidde ku mutima gwange ttaka bajje balitemeko tulikubeemu kati yamuzeeka namukazakaza gwosinga gundi nga yeteyeyamye gwosinga gundi bikimenyewo ngambye kimenyewo
kwegamba kitegeeza takkiririza ku kibali waggulu kye beetisse kati awo n'emikisa gibula kubanga omuntu aba talispectinga mwami we kyalina niye buli lwa respectinga kati kitaffe okutubeerera modo bano b'owulya bawasa nekitaawe tamutwala nga kantu tebaasomesebwa obuweereza bulina jiniyoloji balina kye boogera mutabani waguni mutabani waguni waliwo kisi mutabani waguni mutabani waguni ebyo tebiriiyo yeya yeetandikawo obanga akiyita na kibiina kwega bwe bityo nga ne Katonda alinga ataliimu ffe twayigirizibwa ku butukuvu kusumba simakula kyabaddaga kiwulikika kitya nga sinatuuka na wakatonda wange nti nagobye n'empasa nagobye kati respekiti gye twajja twe twajja tukoppa ku kitaffe kakati ate nze nebaza Katonda owange twetowazanga ffenna kubanga namulekanga eri ne muganga ngenze kuvuga mmotoka olunaku lumu kale kansembyeyo kano naye abagole b'ennaku zino olunaku lumu ntandika kooti zange nazitungiranga eyo eyo kooti nga nze amasuuti ntunga matunge kakati naye ngaera newankubadde ngatunga naye sigooza mbatwala mbaddobbi olunaku lumu mba ndi awo omusumba aleese esuuti yengi mwoleze nabeeranga awo kasubi ngaagireese bagambye eyo ze suuti eno mawala yagireetera mu kaveera yali kabegooba ng'akyali muto kati musumba olwaliro mufumbo nensirikira nenga nti ngimutwalire mu ddobbi naye nze sooza kati nga eddoboozi neringamba ti eyo testi nenkwata ebbaafu mbanjoza naye aweta kasonda nga ewanga atuukirawo kasonda emirundi asatu ena nga olunaku ajja okunnambulako emirundi esatu ena mbandi awo ng'aweeka bwati emikono ebaga weebale kale singa mukadde otutambulidde muko ojja twongerayo pano endala ng'aweta yambuuzaako obubuuza jyebale kale sewe yasanga njoza n'aweta n'addayo eddoboozi neringa nti eyo testi ogiyise eyo yogiyise n'engatto ng'azireeta waliwo lwe yalina malaki engatto ya malaki yali ava kabaalina nga njoze nenga njoze engatto ndi musajja mufumbo emyaka musingako ebiseera ebyo nga ne kasente musingako kati yaŋŋamba enjoze engatto ŋŋambye ebiseera ebyo nakati ansingako amiina kati eddoboozi neddamu ti eyo nayo testi kati nga eyo mpulya promotion yange kwe kuyita testi nga nzikiriza Katonda tajja ffe eri ayogere nange guloboozi yoze engatto nga nze mmanyi aliisaawa eno aliisa mwoli kati nga nze bwe mpulira ekyo mpulira nga bwe ntyo ntandika bwe ntyo kati nina modo ne mukyala wange tui okujjako ng'atandise okulaba nga kati oyo musumba takyanakuyitibwa oyo baze wange tekukyali kuyitibwa naye tulina gye twaki downloadinga kati mpa Katonda ekitiibwa olwekyo mumbeeredde modo gwe wali mwasoma bayibule nzijjukira bakwawulako emyanze mukaaga agato myaka yali mukaaga mukaaga mbadde njiyita muzeezi anti okungulu wange aggwawo kati ne bamutuuza basome bayibule basoma bayibo basaba bonna akati ono akkiriza ekiri ku bba ne bw'aba ayogedde bwogezi amanya Katonda yayogedde mukadde tweyanza tweyanza ekyo bannanga obwetowaza obwo nze kyova laba nabagambye nti abantu bano nabalabako katono awo 202 kale twali tetunakaalaamuka nnyo eno kati eno twakaalaamuka twakaalaamuka omuntu alaba musumba twakaalaamuka let me give you examples luli twajja ne tutuuka ku church nga tulina ebintu bingi ebyokusitula ng'abaana batudde awo mu tenti batulaba neetujjamu amasawo gaffe neetujjamu ebiki era musumba n'agamba laba abatabani bo ne bawala bo yaŋŋamba nga bali awo abaweereza nga tewali asobola gamba banange
kangende kale bishop nze mbasagala nyo kumpeleza na ye bishop uli amujekensa na ye nange nemuleka kuba nange nali nyina byensi tudde kati eno twakalamuka abantu twagala musumba kyalina na ye ate waliwo n'obuntu obutono obukola ki kati oli agambi yali amusinga emyaka waliwo obwetowaze obwonze bwembala bamu nengamba naye obwetowaze obwo bulina kyebwabasenera kati ate kyetugamba nti ha mukadde bona atuwadde omukisa ebintu bingi ebyegattagattaawo bingi ebyegattagatta twa musumba semakulu ouyo nina ijja kubuuza ekibuuzo obwedde otwokya bibuuzo naffe katukubuuza bwe bakulaba ne bakuwasa bakugoba ku kituuti emyaka mukaaga guwayisibwa otya omukyalo ono bwe tumala okufumbiriganwa nakiwulira ku mutima gwange talinnya ku kituuti taweereza awantu wonna okumala emyaka mukaaga omulimu n'asigaza gwa kusoma nagamba gwa kusoma kusoma Bible n'okutambula naye mu buweereza kati naye tubuulire gwe ekyo kyakuyisa kitya kyali kyangu osangiddwa oyimba wali mu kulunaz tokyali nnyayo tubuulire emyaka mukaaga gyakuyisa gitya naye bannange nze nabadde moderator mukama yebazibwe ntera okugamba nti emyaka esatu egyasooka mu bufumbo gyantawaanya kubanga nali sinnaba kutegeera kati to begin with nzijukira nga twaka tumaze ndowooza emyezi ng'ebiri awo nali nnyimba ne sisita wange nga twafulumya audios twagala twali mu plan ya kukola videos ngamba mukama wange kuba yasooka nga takiŋŋambye ngamba mukama wange tulinayo sisita wange yankubidde tugende tukole video naŋŋamba nasooka n'atanziramu n'ogwokubiri ne nkyogerako emirundi mingi mingi naye paka naŋŋamba togenda kuddayo kuyimba ne mukulunazi togenda kuddayo ogenda kubeera wano emyezi mukaaga emyaka mukaaga niŋŋamba bannange luli nga tukyali mu courtship yansanga nfunye omulimu gwange nga ŋŋenda kutandika bamaze okunkonfaaminga moreover omulimu gwange gwe nali nfunye nga ŋŋenda kubeera assistant administrator mu institution ine nene naŋŋamba tojja kukola naye tannampasa tannaba kumpasa nekimbeerera kizibu nnyo okunnyonnyola baganda bange abaali bafubye ennyo okulaba nga nfuna omulimu guno nti bannanga omusajja atannaba kumpasa yaŋŋaanye okukola nekibeera kizibu nnyo naye awo nga mpiseewo kati ne baŋŋamba ogenda kubonaabonera omusajja oyo ne baŋŋamba bye baŋŋamba kati bwe ntuuka eno nekino nakyo nekuba flashback neŋŋamba naye ndabika obufumbo buno tebugenda kumbeerera bwangu ndabika kati ŋŋenda kubeera wano nga nkeera ku makya kusoma Bible nga nsoma Bible ŋŋenda kubeerawo ntya naye nina ebintu bingi kaŋŋambe ebyannyamba nga nakafumbirwa ekisoko by then nga nina kaŋŋambe entiisa etali ya bwa Katonda saagala kumuddamu nnyo kubanga mulaba musajja mukulu sijja kumuddamu noosirikawo akusinga emyaka emeka emyaka 17 kakati musumba ono alina enkola kyemmanyi n'abaana nabo bagimanyi ye akugamba ekintu kye ng'akimaze ng'ate kyekyo oba mukitegedde abaali babaddeko n'abazadde abakambwe waliwo bamaama ayogera omulundi gumu
echo tachiddako temuddamu kidiscussingako. Kale ne mbeerawo nga nsoma Bible. Kati ate nga nnyina ne challenge endala abantu tebannaba kunwe lokaminga bulungi bwe nzija wano ku church nawo seeyabizaawo kubanga kati bwe nzija wano ku church wadde tolina buweereza osobola ogenda nobera you know naye ne ku church nga seeyabizaawo service oluga bweti ng'odduka mu mmotoka ng'otuula ng'olinda musumba tolina gw'onyumya naye tolina gw'oyogera naye to bantu nga babiri omu ayinza okujja n'akubuuzaako you know nga ndi mu bulamu bwe butyo abakrunaz nali nnyina ye mikwano nandi agadde ogenda naye sikirizibwa obulamu tebwali bwangu goge mazima naye katonda kangabe nange yampe ekisa yampe ekisa ekiseera ekyo nnyinza okugamba nti kye kiseera kye nasinga okwetegererezaamuko abantu bano n'engeri gye bawamu Reverence Musumba amazima gali nti bantu mmwe tulina ekyejo njogere ku lwa generation yaffe fe tulina ekyejo era bwe tunaaba tetweyambye yambye tuyinza obutatuuka ku kigera kyabwe naye ekisa kituweebwe tweyambe yambe mukadde Ssemakula Musumba nga yamugambye okukola ekintu taddamu Musumba Ssemakula bwe twali mu courtship Musumba yamugamba nkulekedde ebyembaga naye tweuba ne Musumba nga muzunza yonna ewaffe yonna wa nga tasobola kwesikamu ate nga bwe tumala okuzunga olunaku lwonna nga tujja wano nga nsabira n'akola buli kimu nga kwegamba nga mukama we taliiwo tebiriyo na bino bya video calls nti omuntu obeeraawo ng'omonitalinga nkubira ekifaananyi muliwa like being faithful and ministering era emikolo gyonna ne gigenda bulungi naye nga agiyimiriddemu mukama yeebazibwe bino byonna ebya ensawo ebyaki ebyo mukadde byayogerako I have seen them do it sijja gamba nti naye kati obeeraawo Musumba n'agamba sinnaba nakulya tewali yalowoozezza ku bya mmere naye nga luli abantu bano byonna nga we ŋŋambye ebyegattagatta kuba amafuta tegali mu baŋŋambe ntya mukama yeebazibwe Yesu omulungi yeebazibwe simanyi oba muntegeera however Katonda nangambedde naye nze mumbeeredde ekyokulabirako ekinene nnyo Musumba Ephraim afande waliwo Musumba lwe yalwala ne nkubira saawa zaali ndowoozanga mukaaga ne nkubira Musumba Ephraim ne mbakubira amasimu abasinga tegaliko naye essimu ya mukadde yaliko nadduka najja ewaka mu kisenge ne tumusitula busituzi naye ng'olaba n'abeerawo ebbanga lyonna Musumba we mulwadde mukama yeebazibwe simanyi obubanzi kyebambuuza naye mukadde yogera mpozi tufunyemuko waliyo omukisa nga nze gwe ndabye wakati w'okukkakkana eri omukulembeze namala ebbanga nga mukama amaze okuŋŋamba ne ntuula wansi naŋŋamba tuula wansi nindwirawo nno ddala emyaka mingi nga sigenze mukono nga naye ate mukama amaze okumpita eddoboozi ng'eno lyogera naye bwe mmala okutuuka emukono tuuka ekiseera nga tugenda kugula ekifo we tugenda okugula navaayo emukono naye nga mmanyi ebizibu bya wano tisente teziriyo fabe mukono nga ffe tugenda okwesondera ssente zaffe naye olw'omukulembeze ne nvaayo emukono ne nzija ne mbagamba bali mulindeeko ŋŋende mmala okubuuza muzeeyi ne nzija ne musanga mu ofiisi ne mugamba pasita mukama yaŋŋambye tugenda kugula kifo naye olaba otya tugule tugende mu banka
kajasti chineta agako chukka tuwali sente jensubi daya wano mze inangamba mugende mu maso ekyo chukka ngampuli ralinga mpade sente era bwe twagenda tetwali tetulina na account nga tetulina jigulao netugenda ntusobola okugula ekifo kye tulimu kya milioni 15 naye akokuka kiyayogera gwali mukisa gwenafuna n'omwaka ogwo guwedde tulina we twaguze iikanya wetugenda okuzimba essomero lyaffe awalala. Amen. Twaguzeo milioni 408. Njagala kiyambeko ku bantu abamu abali eyo n'abaweereza. Tibokkakkana wansi tofiirwa mulimu emiganyulo mingi. Ne nvaayo era eri ne nzijja eri muzeeyi. Ne mugamba muzeeyi tulina we tulabye twagala okugula tuteeka essomero wa milioni 408. Naye tugule nga mugende mu maaso ekisawo ekiri. Ne tugenda mu maaso era waliwo ng'ebyali bitutawanyamu awo sente zimu nga tebalina zituwa ne nkomawo muka pasita zikizinaga mukama yaba yategese nga kyammwe era ojja kitwala gwe wummula ne mpummula kati omukulembeze ensonga nkulu aliko byakusumululira eby'omukisa n'ebigonzo obuweereza nze mubuweereza ndaba situyanye nnyo. Ekkubo nina bye nkoppa, nina bye nasoma wano, nkoppa bukoppi wano nga ngenda eri, nze ng'ebintu byekola. Kati mu kukkakkana wansi, abange waliwo omukisa. Actually, Musumba ky'ogambye ekyo nti mu bukulembeze, nalinga nnyina ekigambo kye nabuuzanga Musumba. Nga ndaba bu video obwo obukadde obwedda. Abantu bakaba, abantu ngambira mugamba naye fe nangamba na twamala okuzaala buli kaseera tetubeera mu kuzaala bogera kubisiiba ebiwanvu kuba waliwo abantu abagamba fe twasiibanga emyezi esatu naye kati basiiba mwezi gumu si buli kaseera nti kuba kulafuubana si buli kaseera kati bano baalafuubana nnyo nga bali wano naye I want to say tebala fubanye nnyo nabadde ntunulire kansa ya Musumba zake. I want to come and visit. I will come and visit. Nengamba banange mukama yebazibwe. It is a big building. Mukama yebazibwe. Yesu yebazibwe. Wow, Musumba Joshua obadde tonatugamba. Mukyala wo n'abaana bo n'obuweereza okubeeranga tetuulirangako oba kyobaki okikwasaganyiza oti mukama yebazibwe nga bababa bange bwe bagambye nti mukama yatuwa ekisa okufuna ekyokulabirako ekirungi ne mu eriya ey'obufumbo ate n'ekirala akatono ke tugenze tuyiga ku muntu w'omunda w'obulamu bw'omwoyo tukizudde nti nga tonnalowooza kuweereza balala sooka ggwe weeweereza oba weefeeko weekolemu omulimu kati mu ngeri eyo ebisoomooza ebijjira abalala bonna naffe bitujjira naye olw'okuba nti oba okoleddwamu omulimu tetunnatuuka gye tulina kutuuka naye akatono k'oba ofunyeewo kakuwa okugumiikiriza ate ebiseera ebimu ne kakuyamba n'okulaba embeera zonna mu dimensions ezisinga ku emu mu ngeri nti bwabawo ekisoomooza ekiba kizze osooka n'otunuulira munno nti naye muntu buntu nga ggwe nga tonnajajinga nnyo oluusi ne weeteekako mu ngatto ze n'okkakkana noga nti bw'aba ayogedde bw'atyo oba alowoozezza bw'atyo muntu nange nsobola okulowooza bwentyo kati ate ne kikuwa n'okujjukira nti nga mukama akuwadde okusumba abalala bonna n'ono naye amukuwadde omusumbe kati naye ondiga kati ne kikuleetera okuyiga ogguminkiriza weetaaga ogguminkiriza oba mu kusoomoozebwa ate
kutwala gwoli na ye nga na ye ndiga jo sumba na ye yetaga okusumba mufunze bwensobolo kyogera ko bintu musumba jishanga tonaba kuunzika wali wensonga ya time mubaweleza kubanga mbamanyi mwena muli bantu bakunonya mukama bakubera ku church temufunye challenge na bachala bamwe oba gwitofunye challenge na mchala wo okubalancinga okugamba nti kati naye banange nsabiyeko ekimala lero kangende waka n'abaana bano grooming obikwasaganyiza otya oba mufunyemu okay kibuzo kirungi nnyo mukama wa tuyambye okgenda nga tutegeera akatono kubuvunaanyizibwa bwatu wadde okulera abantu be ate era nze agenza nyambako okutegeera nti yasalawo obulamu wansi w'enjuba butambulire mu family system kati engeri gye kiri bwe kityo nga tonnalowooza kugasa bali bweru wa famire ate eno immediate family mova first family yo oteekwa mu ngeri zonna okugigasa kati mundaba bwetyo nekinyambako okusala amagezi gonna okulaba nti obudde bwempa ekkanisa nina okukakasa nga ate siggweerayo ate nendeka famire emabega so obudde mbugabanyagabanya mu ngeri nti ne famire njiwa obudde nga bwenteeka okugibuwa ekyo nno kikulu nnyo mikwano gyaffe abatulaba abatuwuliriza kubanga tulaba ebibala nti families zaabwe zikyali wamu bakyali ne bakyala baabwe bakyali n'abaana baabwe ofcourse abamu bakuze bafumbiza n'okufumbiza naye nga kintu kikulu nnyo omuweereza okubeera nga oprosperinga mubuweereza naye nga ne famire yo eprosperinga tweyanziza tweyanzeege musumba senfuma tusaba otubuulireko time oba akaseera waliwo akaseera kuba tulaba wano wenyumiriza tewaliwo kaseera we wawulira ng'ogamba naye abantu bano gundi ono nandibadde mmwejjako gundi ono ankosezza nnyo tewaliwo akaseera akazibwako akalidde kowulira nga kalidde enjalasi obanga kakumenya nnyo mukama yebazibwa buluganda kyemmanyi mutulidde ebbanga ddene netusembera okumaliriza ate olweggulo tulina omusumba Kagwisa yagenda otuweereza nga sinaba kugenda ku ekyo ekibuuzo abasajja bano be mulaba wano bonna gye bagenze mukama abawadde omukisa amen glory to god bekimpisa bulungi bendaba buli omu ng'asimbye amakanda bagaziwa obuweereza bugaziwa mu mataka ate ekyo njagala nnyo kiraba nokiwulira nzijukira Nabweru gye yatandikira n'endya gye baliddemu kati tuwa Katonda ekitiibwa olw'ekyo Naluvule kati muli ku eka zimeka kwata akazindalo oli muntu mukulu yes tuli ku eka nya 0.3 ekyo tukikubireko mu ngalo Nabweru bagugumudde ekizimbe kirungi nnyo bakola bulungi Mukono nabo bali ku speedi mwina kifo kyenkana kikati wano wetu awatwine kanisa waliwo wabula kati niokwera eka eka y'omukono mu tawuni ebeera ya sente empitirivu bw'oteekako na ziri emeka tulinayo n'endala ennya okay bireko Yesu mugalo lw'ekyo ku lwange mpulira bulungi omukyalo ono nga sinagenda ku kiri ekibuuzo omukyalo ono mugenda mukubirako mu ngalo akenjawulo kati obuzibu okubye tonategera lwaki okuba kati okubidde ki akenjawulo okay mukyalo ono ayawula obufumbo n'obuweereza
era ndabira mu offices biri andabanga omwami era nankwata nga omwami ate nandabanga omusumba we talina lunaku yali agenze ku kituuti kubuulira nga tasoose kujja afukamire wansi mumuteekeko emikono bwe kiba nga kyali kibaddewo maybe nga muli wala naye emirundi gyonna gy'abagenda okuweereza ne bwe tuba twasuze naye bwe tujja mu ofiisi ng'afukamira nga mmusabira kabonero nti ayina ekintu kyakkiririzaamu kati awo engalo muzi kube nga mubitegedde luli mwakubye enkube nga temutegedde ng'oggyeeko paati ey'okubeera omusumba we n'ekimu kyekyekkumi akimpa nakikopa ku mukadde okay neŋŋamba musumba nsonyiwamu neŋŋamba mukadde ono ajja kundyako emikisa agimalewo akwata ekimu kyekyekkumi n'ajja ne bamusaba neŋŋamba naye omusajja omukulu ono ekimuleetanga okusaba buli kaseera naye nagenda okulabanga engeri gya prosperingamu spirituale teri nnomo mukama yeebazibwe n'enkikopa nze kyembagambye nti abasajja bano nina bye mbayigiddeko bingi nange ebinyambye neŋŋamba nange omusumba wange nja mumuwa ekimu kyange ekyekkumi oba kitono oba kinene kale ate ku saidi y'okubeera omukyala mukyala nnyonyo nze muweeredde obujulizi temunkaayanya mukyala nnyo kati ofiisi ze ezebbiri onyuma obugalo kati babukuwe nga buweraawerako ku nsonga tulina ttiimu makkati gaffe wasobola okuvaawo okugwawo ekintu naye kasita kigwawo nga twekubira amasimu nga tutuula emu ku keesi eyaliwo yali yakukituuti muganda waffe musana yali abuulira ku bukulembeze abakulembeze bamanyi okutya abantu be balera abakulembeze besembereza wala abantu ababalinaana batyo bawamba naye ngaekyo nze si kyendi wakati mu samoni bwati n'agamba yali nsobi gyosa okuva naagende nabweru eŋŋamba nfudde yali nsobi okwegobako abantu n'oddira bone n'omuteeka enaluvule pasita eyo yali nsobi semakulu okuva wano n'agenda emukono we nali nempuli nze jjukira nze namwaniriza ku kituuti nempotoka bwe niŋŋamba nfudde naye takiŋŋambangako kati ng'obuzibu bwavaayo nze nzirayo namanya sigenda kuzza muliro aludde agukoleeze sigenda guzzaayo kankafiiremu ekisibo kyawotoka nayimira ne mbagamba kale katusabeko ng'esaala nayo zo tezijja ne mbagamba twatula ebigambo by'ekisa ne tukikwatiraawo naye nga ningaamize omuliro kyenakola nenziramu nenkubira abasajja bano bonna ne mbagamba aliwo ekigudde ku kitebe mudduke ne tugenda awaka pasita musana gyangu woba ninako ensonga nga ddala yali nsobya abasajja bano gye bagenze nga bali mu kkulaakulana mwoyo ne mu byenfuna tebakyali ku leva eri abooluganda ekyo mukikkirize nga ndaba mu byonna babotodde famire ziyimiridde mu byenfuna babotola mu by'obuweereza amakanisa gazimbibwa amataka gagulibwa ne mugamba musana bwe ntunuulira ebibala bino ate neokusinziira ku nnuŋŋamizibwa gye nnannuŋŋamizibwamu n'okwongera okulera ejjo eddala watomedde kye wayogedde twamutuuzaako akazito ffenna bano nga baatabuse baamutawaana bw'ogwa mu nsobi bakangavula bamegga baluma basambirira musana yatulika n'ava ku ntebe n'agwa ku ttaka n'akuba emiranga mu nsonyiwe nayisewe siina kuyita kyatukosa naye kirungi bwe wabeerawo ebitabuse mu makkati gaffe tetubiteeka ku kituuti tumanye okwekolamu omulimu ogwo ne tutuula ffekka naffekka omuntu bw'aba amenyese asigala kitundutundu nnyo ku ffe kuba tetwagala kumala gata muntu okujjako oyo abaagaanye okumenyeka oyo tutuuka ku ddaani ne tugamba
katumuti kakati tetwagala balaga ntuliba malaika obuntu ntubwebo tubwebao tumanya okwe yawulako etugamba tudemu musana kino kyakwatibwa bubi betukitereza ne tukimalira eyo kibaddewo nenga tumanyo bisolovinga nga nawe wali olumidwako kunvunza nojitundula nobona nafe tuzenga tuwona bwetu tyo amina nga tusemberera okumaliriza tuyina eddakiika kumi njagalayo ebibuuzo ng'oli wano ng'olina kyoyagala okubuuza abantu bano oba mwami Katete olina ebyoku online waliyo abantu abalina ebibuuzo naye nga tweyanziza tweyanzege bigambo bibadde birungi abalina ebibuuzo muwanike emikono webatuukeko mangu tusigaze eddakiika ntono mugezeeko okubeera mu bufunze kama yebazibwe amanya Semakula John ndi muweereza nva mu kanisa bagyeta St. Discipleship Church ekibuuzo kyange era kigenda ku buweereza kusinziira ku byawandiikibwa Yokaani sura ya mukaaga kanyirindoza kasatu musambu Bible egamba kitange bonna be yaleeta gyendi sibagobera bweru ate Yesu n'agamba mu Yokaani sura ya kumi na musanvu n'agamba nti kitange bonna be yampa mbakumye nyina w'ekibuuzo awo ti omuntu ono bw'oba obadde omusumba n'agaana taata si aba yamuleeta oba omusumba gw'aba alemereddwa okukuuma then ekibuuzo ekyokubiri era kigenda awo mu bwetowaze Luka esula ya kumi na ssatu akanyiriri ka mukaaga Bible egamba Yesu yagera olugero n'agamba waaliwo omuzabbibu naye omuzabbibu ogwo n'ajja emyaka esatu nga tagulabako bibala n'agamba like mukama w'ennimi n'agamba baguteme naye yali akuuma gwenzikiriza nti oba yaaba omusumba n'agamba katugutemere tuguweyo omwaka waliwo abantu nga Katonda yabakoowa ng'omusumba yakyabawaniridde njagala nnyo okukitegeera ekyo ne Yokaana esula ya kumi na ttaano Yesu agamba nti ettabi eritabala bibala litemebwako naye ate era yagamba mu Yokaana esula ey'ekkumi akanyirika abiri mu omunaana n'agamba nti ezange nzikutte mu mukono tewali asobola zijjamu kati abantu bano abagaana obuzibu buvaawa abagaana okukola batya like abagaana ebirabo byabwe okuvaamu Yesu aba abatadde oba omusumba akoowa awo enjagalo kibuuzo kyo ekibuuzo ekyo mwandisoose ne mukiddamu kubanga kikambwe ekyasoose kyabadde nti Katonda y'aba aleese abantu bano abagenda oba babeera beereese ngezaako okutegeera ekibuuzo Katonda y'aba aleese abantu bano oba be baba abantu abajja nga mukadde we yatunyonyodde nti omuntu ajja n'abeerawo naye n'amala n'agenda n'amala na musumba y'aba alemereddwa mu okay mukama yebazibwe ndowooza nno nti kisoboka okwa sayidi zombi ndowooza bulowooza bwentyo nti kisoboka okuba nti omusumba akoze kyateekwa okukola naye oluusi endiga omanye ennaku zino si ennaku zino naye ndowooza kiruddewo oba kubanga tuli bantu
Olusi walo omuntu watuka ekiseera ng'alina ye engeri gy'ayagala omusumbemu kati ate nga naawe osumba nga bw'oluŋŋamizibwa kati ayinza otuuka ekiseera n'awulira nga tasumbiddwa nga bw'ayagala therefo n'ayeeyongerayo naye nga tolemereddwa so ate ne sayidi eri endala era nayo kisoboka okuba nti n'omuntu yennyini alemereddwa omusumba naye alemereddwa okukola omulimu gw'eryendiga okukola omulimu gw'eryendiga nga bw'ateekwa kubanga tetuba bamalayika ate oluusi n'endiga zetusumba era zisobola okuteeka mu mbeera ekukaluubirizo gisumba bwe twali tetunatandika kusumba ng'olaba ng'ebitasoboka naye bw'osumbako kko lw'otandika okutegeera endiga ezimu nti ziyinza okukulemesa okuzisumba yes wow musumba obadde nga alina kyayagala okugamba olw'okuba naleese ekyokulabirako ky'enkoko waliwo enkoko ez'amagi n'ez'ennyama ate nnaku zino yalabiseeyo ne kureyira zonna tezirya mmere emu ati bweweekakajja okuliisa enkoko y'amagi ebiika ate ogiriisa ennyama eno eya bureyira emmere ya bureyira eyinza okwekanga ekusalira bwereere kati kyangu kyakubanga ekika ky'enkoko oba ekiko kyokuyitibwa okuli ku bulamu bwo olina abantu b'ogenda okugulumminga okugyamu kakati ng'ekika ky'emmere eri endala togirina so nga ate nazo ziri awo we ziteekwa okukolera ki okuliira kyova olaba nga wano tukyazaawo abagenyi ne tukola konferensi ya inamaani tugitaddeko omutwe inamaani ate ne twandiza abatakolako inamaani nandibadde nze Stephen Ssenfuma nze mbuli omuntu wange ow'omunda kubanga gwe nayitibwa naye ogenda okola twaleese gunnegunze olw'okuyambako ku bali abalala okugyayo okukiggyayo kubanga ye kristo bwe yali alonda ebirabo bye teyalowooza nti binaabeera mu kasolya kamu UCC ministry mwe muli abatume bannabbe abali byonna ebyo ebirabo nti biri awo naye nga singa tuba united nga ye bwe yakiseetinga musumba gundi asobola okujja ano n'atuweera ddala omukisa mulungi nnyo n'ayogera ku kukola ono n'ayogera ku evangelisa kakati omugu alabanga ekyo tekiriwo alabanga ekyawa n'ekitakolera ddala makulu ng'agenda abamu kwe kuyiringita okwo kye ndowooza nga ye katonda tannakiseetinga nti nno oyo avuddewo kubanga era eky'emyaka esatu si musumba yakigamba nti zireke zikulire wamu oba si ekyo tikale gutemere ebyo sisitemu yaggulu fe tetumanyi myaka esatu egiggwerako ne naguno gweyongereyongereyo kyova olaba tebatera nnyo kugoba gundi nkugobye genda era be abantu be bejjawo ne bagenda mbadde sinnalaba nnyo bwe bagobye bugobi wa okusinza kwako ndowooza nga tugenda ku kibuuzo ekirala ebitwala abantu bingi abamu giba mirimu ng'ekkanisa yagyagala nnyo naye omulimu olw'okuba ku kkanisa tebagabaako migaati nakino ababeezawo omulamu obw'omubiri omulimu n'agufuna kabaale n'asigala ng'omutima gwe gwagala nnyo ekkanisa naye ate omulimu gwakola guli kabaale ate tojjanga mugamba linnya okomewo obeere mu kkanisa yo kyokola omugamba sigala nga ofunye ekkanisa mwokuŋŋaanira wano sigala mu mutima gwo ng'okimanyi okyali mwana ebitwala abantu bibeera bingi katuleme kiteeka ku musumba yakutte bubi oba kiseera n'emirimu gyennyini abantu betwatandika nabo bonna bangi abasaasaanye mu mawanga naye nga mirimu gye gyabatwale naye tebasigadde bakyali baana bufunze tusobola okufunayo ekibuuzo ekirala abali eyo mukama yebazibwe nze musaasi zipita mulungi njagala okwebaza katonda kubanga njagala nina obuzibu oba nsinkana obuzibu njagala nnyo ekitanda kyange naye ku kitanda mukama anjolesaako ebintu bingi
Naye ebiseera ebisinga wenfuna ebintu ku kitanda kyange. Ebiseera ebisinga nemerwa okubiteeka mu maaso g'omusumba wange. Kubanda bantu binene tabisobola. Kiddemu ekyo? Njagala nnyo ekitanda kyange. Okwagala ekitanda kyange, Mukama anjolesaako ebintu bingi. Ebintu ebyo nga binene. Wembiteeka mu maaso g'omusumba wange, musumba wange tasobola kubinnyonnyola, n'esobola okubitegeera obulungi. Naye ate wenzira ku kitanda kyange era nsigala nga sibitegeera. Kati mbuuza ekibuuzo ekigamba nti nno. Omusumba gambe nti waliwo ebiseera w'otuuka ng'oyagala okulya emmere oluusi ekaluba. Naye nga onoonyaawo okugirira tulabawo, tuyagala kuva ku bigere bya musumba wa kusumba. Naye ng'owulira wandyetaaze ogenda okulya emmere ekaluba ate esinga. Nkola ntya mu ngeri efaanana bw'etyo? Nyinza okunoonya nga saagala kuva wa musumba wange. Kirabika ogasa ebintu bibiri. Ogasa okwolesebwa okunene omusumba kw'atasobola kunnyonnyola n'ogatta n'emmere. Ku nsonga y'ekitanda kyo n'okwolesebwa kw'ofunira ku kitanda kyo, tabu gy'okoze kwe kugamba Katonda anjolesa ebintu bingi. Ekyo kya bulabe. Oba ng'ofunye okwolesebwa oba ekirooto, gamba naloose kisigale nga kiri naked. Omuntu yenna bw'aba wakuyambako abeere n'eddembe okugamba nti kino kituufu, kino kikyamu. Naye buli lw'okijijika Katonda yandaze, nze bwe mbeera waakukiddamu, nsooka kukirowoozaako nnyo, watya nga ngenda kusattulula nkansolinga ebintu bya Katonda. Ekyo kimu. Kati kireke nga kirooto, kireke nga kwolesebwa, toteekako Katonda yandaze. Ekyokubiri, Katonda avunaanyizibwa nnyo otulaga ebintu ng'abasumba si bye bagenda bivuunula. Ekimu ku bintu ebivuunula ebirooto n'okwolesebwa bakiyita biseera. Ebiseera ye muvuunuzi akyasinga okubeera omukulu. Yusufu bwe yaloota naye kennyini teyamanya bwe binaabeera ne baganda be, naye ekiseera bwe kyatambula bwe kiti beekanga bwekanzi nga bagamba yabitugamba. Kati omusumba tavunaanyizibwa ku bye waloose ng'ate teyabaddeyo, naawe tewabitegedde yabyolesebbwa. Ye yeekake alabe ng'abikujjiramu juyisi. Kabe kasingi nga n'ekiseera tekinnakola kitya? Tekinnatuuka. Kati gwe yakiroose oba yakirabye, kiwandiike, tereka, lindirira mu kiseera ekituufu obeere nga onoosobola okubeera ng'ekiseera kinaabivuunula. Ku nsonga y'ebyokulya, emikutu jjajja tetusemba bantu kuva nnyo mu makanisa gaabwe, okuggyako nga waliwo ensonga ennyo. Tetusemba bantu kuva mu makanisa gaabwe, naye ensonga lwaki tubeera ku mikutu, ku leediyo? Osobola okumanya nti wano bafumba katogo, ate wano bafumba lumonde, ate wali matooka, ate wali kawunga. Omutima gwo ogugwo osobola okumanya by'oyagala okulya, wawo osobola obifunira n'osigala ng'okyali mmemba mu kanisa eyo. Ke katono ke tuyinza okukuwa nga tovuddeeyo, kujjako nga Katonda yakulungamiza okuvaayo. Tweyanza musumba. Waliwo ekibuuzo wano ku YouTube, naye kale kansome nga bwe kiri. Omusumba bw'agwa n'awasa omukyala owookubiri, akkirizibwa okuweereza n'abakyala be ababiri mu kanisa ki? Kubanga amakanisa nago ga njawulo. Tulinayo abasumba balina abakyala basatu. Ekiri mu Busoga kitiisa. Osanga omusumba ng'alina abakazi basatu, bana. Naye ekibuuzo mu kanisa ki? Ekirala kiba kitatutiisa kye kigambo kanisa. Emisota gyonna gyali misota naye ng'ogwa Musa omutuufu gulimu gumu. Kigambo bannabbi baali bangi naye ng'eri yalimu omu omutuufu. Kati bweba kanisa, kibuuzo kanisa ki? Era bw'okozesa obwongo bwo n'omutima gwo ng'owulira ekyo kituufu. Edda twateranga okugamba tibuuza buuza ennyindo y'ekuli okumpi
kumulondi guno tuchichuse mtu bugambe buzo mutima guo kusonge eno omuntu bwa damu awa sena abakazi guli ya eringo gatuta wanyina kwebuza kuchintu kirala omutima gugo uli eche kitufu tuddeyo mukugoberera amazima getumanyi ku Bible. Ate pastor aina ne kayo get down ti omusumbwa bwagwa already yakitaddeyo danti uli ali kutaka kakati ali kutaka kizibwo okuyimusa ato omulalo ono agambye bwagwa yagwata achiwandisemu tutuse ku nkomerero ya session yeno njagalo kwebaza mwenna abali wana babadde batulaba ababadde bawuliriza mwenna jemuli chenyiza okubagamba nti encha nencha basumba webali ate muandika abali ku online mweleze ebibuzo byamwe abakola mu media team bajja kuba babiwandika encha bijja kubanga biddibwamu mukama abawe omukisa abasumba ekigambo kimu kimu ekizaamu omuntu ali eyo omukulembeze amaanyi naigwe bakulembera. Mukama yebazwe twebayanziza nnyo mwebali kuba naffe abali ku mukutu n'abali wano kama batuwere nnyo omukisa ekigambo ky'ensembyayo nakyo nti nga bakulembeze oba na fena abakiriza twekwate nnyo omwoyo omutukuvu tufube nnyo nga bwe kisoboka okuzimba enkolagana ogifaako ogirondoola ogiremerako obutagiganya kutuka kubanga oyo bwaba naffe olugendo olusoboka n'omuntu w'omundu adde obujja mukama aba omukisa. Nze ka mbagambe nti kubanga oweereddwa omukisa ku pulogulaamu eno njagala kunyweza bunyweza tuweyongere yongere ebirungi bikyajja kama abawo omukisa. Sinjagala kwogera ku basumba n'abakulemberwa tusumba kate tuli mu lugendo naffe olw'okuyigirizibwa omusumba abeera muntu naye ng'akyali mu lugendo tukkirize tuli mu lugendo olw'okukyusibwa eno wansoba okyusibwa nga naye eri bwakyusibwa kati tugumiikiriziganye paka litunaatuuka mu bulamu obutaggwaawo kama bawomukisa. Ekyange kyangu ekisooka kyekya teri muntu asobola kuziyiza kirabo kyo naye embala zaffe ge maggwa agatuziyiza senga tudiringa n'embala zaffe ebirabo bijja kujimuka nga teri abiziyiza ebisinga okuyiwa amafuta ebisinga okuyiwa ettutumu lyaffe ebisinga okutwesitaza ku bannaffe si birabo wabula mbala zaffe tudiringe n'embala zaffe ebirabo bijja kubeera nga bisobola okuvaayo obulungi. Ekirala nti enkya wetuli pano ekyatuula kwaya simanyi oba yeetegese tunaabimanya byonna enkya omukulu wa kwaya alibadde mukulu Luzinda tetunaba mulabako ndowooza ali mu kweteekateeka ebisinga obungi tunaabimanya enkya ku Christmas tugenda kubeerawo ne services bbiri olukuŋŋaana lw'omuntu w'omunda wiiki yaalwo gye tumanyi nga tumalako omwaka temulusubwa mubeeko bemukunga tusobole okubeera nga tufuna ekiseera 31 tukyalina pulaani ya kusiibawo kujjako nga luwe kinaaba kikyuseewo tugenda kusiibawo okuva ku makya paka saawa ng'emu awo emu kitundu then enkeera waalonga lumu 31 emisana tujja kusiibawo ekiro tujja kubeera ku mikutu ku leediyo ne ku online kubanga fernandoza tukyali mu mbeera y'emu n'abasumba bala tuli mu kuwuliziganya tulabe gavumenti kikyene beetugambye tusobole okkigenderako bye neeba nga tebikyuse tugenda kusigalirayo ku mikutu kakati tetubeera nga tetugenda kuyita mu kiro fenna nga bwe tubadde tukikola wano enkeera waalwonga lumu tugenda kubeera ne services bbiri mu kifo kino okwaniriza olunaku olusooka mu mwaka ebisingawo bungi mbyeteekereteekere bingi ebikyali mu store akawungeezi k'olwayo tulina omusumba
Danza nikagwisa yagendo tuwagala abasinga obungi kumwe mumanyi temumusubwa era ndoza tugenda yagenda okuddako gye bujjaka okatono nnyo kama batubira omukisa tweyanzanya abana watukulembedde kama batubira omukisa kama abawere ddala omukisa badde njagala okwogera yakagambo kamu Musimba Senfuma alina akatabo kawandiika bakayita obwetowaze humility kanaatera okufuluma ebigambo ebisinga abaami bano bye boogeddeko mu ebiri n'engeri gye baabiyitangamu n'ebigezo bye baayitanga bye baagwanga kalungi nnyo eryo naddala omuweereza gwe bakulembera n'akulembera kale bwe munaaba mulabye nga kafulumye okeefunire mukama abawo omukisa kanyanirize mwami mutunzi abeere ng'atutwala maaso